Ekibuuzo ekyo, how are you? Mm. Twakitwala as formality nti omuntu oyina okubuuza kubanga kamu ku kalombolombo ka mpisa mu mawanga agamu, naddala kati wenkukereza nga wano ewaffe mu Buganda, ebimu ku byakuviirako empisa z'omuntu kubuuza. Era omuntu kasita atuuka ku extent yokubeera nti tabuuza bantu, ekyo kiraga omuntu atalina mpisa n'akamu. So twakitwala nga formality nti oyina okubuuza omuntu, ate era n'omuntu alina okuddamu nga bamubuuzizza. Naye ate era ne tukitwala nti okubuuza okwo tukutendeka n'abaana, ne tumugamba we bakubuuza bagamba osiibye otya nno nnyabo, oddamu bulungi nnyabo. So ne twakikwata nti bwe kiti bwe kirina okubeera. Era ne mu exams z'abaana aba P1 ntera okulaba ekibuuzo ekyo, baba batera babuuza mu orals, bababuuza how are you, waliwo answer expected, ona bw'agiddamu bw'atyo nga bwe bagisuubira nga bamutiikinga, bw'addamu otherwise nga bamusuula, kitegeeza nti it's for formality here, nti omuntu wakugamba how are you omuddamu I'm fine, ate nga in the actual sense nze ngamba twandikijje from the level of just a greeting or from just a level of formality, ne tukitwala to a personal level. Nga kino twandikikoze tutya? Gwe naawe omubuuza naawe gwe babuuza fenna, whenever we are communicating ng'olina omuntu gw'oyogera naye, teekamu some etiquettes of communication, and one of them and it is very important is active listening. Esther, singa oba oyogera n'omuntu nkusuubira nti omuntu oyo ddala if you're really communicating ogenda mutunuulira mu maaso, oyogere ky'oyogera ng'olaga nti okitegeeza. Ebiseera ebisinga Esther omuntu waakutunuulira mu maaso n'akulaga nti akuwuliriza era ayo akommunicatinga naawe, nagaa naye nga oli otya ng'akutunuulidde bw'ati mu maaso, nsuubira nti Esther mu ansa okusinziira ku ky'owulira ku mutima. Omuntu akubuuza bubuuza nga ayogera ayanguwa, ayogera atunudde eri, gye oli otya osibye otya nno nnyabo, kizibu omugamba nti munaye nasuze ndi mulwadde, ogenda mugamba bulungi nnyabo. So kigenda kusinziira ku ngeri omuntu oyo gy'akubuuzizzaamu. Omuntu bw'abeera ng'akuwadde obudde n'abeera ng'akulaze nti kyaliko ddala communicatinga naawe kuwulira kikuvaamu, nze ngamba ansayo egenda kusinziira ku muntu engeri gy'ayogeddemu naawe.